Dr. Bugembe ayogedde ekituufu ebimukwatako yene Evelyn Namulondo ekigenda maaso bibino mbikuletedde ate ye omuyimbi Dodi Andre ne Nina Rosa bino tebinagwa omukubabiri yandiyolekere komera luno lutalo simanje nakuma namawulire amalala amanji gabera ku Trust Media Uganda uwafuna first hand clarity information nenkwebaza igwe omulungi atugoberera buli mulundi wetufulumya ekintu ekikwatagana ku baserebu bonoduka misinde noja ofuna information Netaliko kubuza yado okubusa busa. Nenebaza mukama katonda gwe akunkumide muna yentokola chama nyinyo. Nyine dalo kubela nga haa. Hoinane mirimu jotu sizako engalo gwe. Atana waku subscribing omulunji wafe. Tukugamba please subscribe. Nyiga notification bell. Comment section evidao uansawo. Netuwaya uwaya mu video. Tawela bila okujua ka like. Netuweka tugena masa na information. Eri just accurate. Italiko kubusa busa. Italiko yade okubusa busa. Tugenda kutandikira kusaidia kapeno. Aba bilibano banji kufe. Tuwaya gara nyo nga wako za omugolo. Ila netu sanyu kamo nangenga. Tugamba chino cho chija wangala. Wabula abalogo. Abalogo ne baloga kapo ya fe muna. Yeyani ya Daddy Andre. Nini na Rose muna ini basa juka. Just banga tini nyo uluvanyu marachi. Remi kole. Nsonge tufu yaba ukanya. Bona abaji sirikida nga baga maha. Kaba kumemu echitiwa. Tubade tuli auto kutusako story. Wana wanyine ku Trust Media. Netugamba mtala Nina Rose. Yagamba Andre mpe motoka yango. Wase chongendo kusiba. Ochitegere. Netumugamba kakana Nina. Nina tuogere. Munage omtala yagena maso. No kutusakeza. Nte aa. Nizagumula banagena mbondi. Nengula ye motoka yange kuchibanja mpola ngomu chala. Kufa. Yagamba nte motoka ya soka. Nasasula ko milioni kumi. Wabuleza sigala yo. Nagamba jazileche. Waka sera weka ita wo. Yezu kwa sa Daddy Andre. Na mugamba genda yo. Okolechi ojeye moto ka. Muna echa tamanyo mkulo mkujeja yo. Yejichu sanajiza manyage. Era munange. Majimule etila. Wabulanga tamugamienti. Daddy Andre. Amanyari aga chusiza munange. Nga jivuga vuga muka sera. Daddy Andre nga atumia muntu. Tuangamba story yo. Osobulo kudayo na ojikebila ko. Mune Daddy Andre nga tatunda moto ka. Nge moto ka jitunda Nina Rose nga gena ku polisi nga mulopa wabula Daddy Andre busungu bwaina yagambye muliyo ku muliyo banja lya mwenge ligwa na mwenge katika nkulage gwe Nina nti nkusobola tolina chongamba ne tumugamba ate gwa gena kwa noka kambalage omuchalo we mubanja milioni 10 mwabiri omukulu yatotegeza zanti milioni ze 10 mwabiri azibanja omuchala Nina Rose zonga tazogera kawo zambo ambanja moto ka jiatunda ayinza cho kubera nga tazimusasula namugamba no oba yatozinsasude ngenda kusibisa ne mugamba mukulu ojambo ekakana natugamba nze gwamula abasente zo mwinzo buza zaache nzo yo muchalo obuyimba bonna bonna ti abusasu ya kwafe buyimba chi okusinzira ko mukulu Daddy Andre yagamba yawandika na producing ane nyimba omuli billboard chipande akaimba kwanga kacha kabanaye nga buli mwana yagala kusamune ku billboard kariyeri akanangana kayimbera ne Daddy Andre muchala Nina Rose kaneno kayafulumiza aka Enyonta ne andele ya andele ya munange zone zone nyimba Daddy Andre agamba nzi kuba nti kanne tumugamba mukulu enyimba zone zone okuja ko billboard mwali mu mwena era ne muyimba kati ate obanjo kya omuntu banaye kiri wano zirabika zisuse ku nsonga za sente nsonga kati za mutima feto biraba bajja kudingana basaga na yeyo mulutalo rongena kukuja kutwaleke wa mama oba muyite Maureen Nantume omuchalo no munyivu banaye mulekera wo kusasa ngambo ezitali ntufu fe Trust Media fe mamwesi gwinyizo kwebuza chichi omuchalo no banji abamulembe sake ngambo mbuyaza de era abantu abenja ulo kupejeza wezenja ulo kongze kongze unaje sibi tufu tufu deyo faba Trust Media tuwa gamba mauli lego na agama zima agatari kukubusiwa busiwa gabera wanooka awo na wanabasa sanye ngambo vali babali imba ife tubi jaku mwenye mbiye njini netu yoka tubi kutusa kwa fe tatu ogera vya anjo anjo tatumala gogera mkwana tatuku wa false information. Ngabo laba poste yo omuchala Maureen Nantume ye kenyini kenyini olunaku yevu dena gamba bananga bagenda bagamba nti nazala sibitufu balimba.
Era yayongeddeko n'agamba nti nze sinnaba kuzaalako naye ngenda kuzaala. Kansala Mukama Katonda mbikkeko omusaayi gwe nsobole osubuuka obulungi munaye ffe tetwogera byanjwanjwa posti yeeyo omukyala ye yagyewandiikidde kennyini. Ne bambi katusabe ate Mukama bambi abeere nga akola ki atusobozesa omukyala ono ayite mu mbeera eyo nesala zaffe ziri naawe era ffe tukwagaliza kisinga omukyala Maureen Nantume. Eyo nayo ngenda kukujja nagamba information yonayona tubea tuwa gala netu jikuwa no nyonyo kanova ungo gamba information na juja iwantufu ngatuze kwa saidi ya mkolo pastor bugembe abama nyinti katonda ya bada mwene nsonga mchitegira walio konsate omkulu uje ya tegese ya gamba kulunu afrikana kanjijize omkulu ya saze wanti ya gena kula konsate limu naje futu inechi nchotu wabia mkonsa nidumga chitufu omkulu yindo wimba lengiri mbata katonda ya bada mwene nsonga Katonda wabanaku kani banange ngechivulu chatu chivanja nakamba ye kwekola che kwekugamba nti kankole ekivulu era kigenabera wali eri ku Afrikana ngenaku z'omwezi satu munange sente ya gambe zigenda va muzigenda gambako kukuzimba chako era singa church enabera emaliriziddwa egenda kutuza abantu ngemitwalo omukaga omukulu pastor bugembe sente zona gamba banaizo sigenda kuzidia wabula moje tukoleche tumalirize enyumba ya Mukama. Munange yomukulu obwato bwagamba naye twamusoyiza ekibuzo ntumugamba basta mikolo jo wagano jikola kuba ye ekyo mikolo tanaba kubeera nga gamba nti ono ye mukyala oba emikolo jijja beera owegiti naye nitumbuza kutya Evelyn Namulondo netumugamba mukulu omukyala ono Evelyn Namulondo nga tumukulabako nnyo akubeera kumpi mubeera mwenna waliwo enkolagana yonna pasita tubulyeko nga ffe aba trust media netumusuubiza obutayogera kubanga ffe tetwogera tuyina amazima tukuuma ebyama natugamba kamba bulire nga mu aba trust media bannaye omukyala ono Evelyn Namulondo nga tuvudde kwala bannaye mukwano gwange bulijja mbeerawo lugendo lwonna lwonna abadde nga wonzeera siina kinjawukanya ne Evelyn Namulondo tumugamba muli ba mikwano kyokka n'atugamba gye tuli ba mikwano naye n'atusuubiza nti nga Saturday ku Africana agenda kugenda maaso atulage omukyala era bannange ekigendo tutwafa aba trust media nagambye tugenda kubeera nga tukola ki tukutuusako information kubanga ffe tujja beerayo tuwaguze dakadi tujja kubuulira ani gwanabeera alazeyo nga mukyala weha pasita layika atukubise naye katulinde tujja kubeera tukubuulira ebinaavayo eyo nayo ngenda kubeera nga mukwano nkuggyayo information yonna nagamba njagala njikuwe Uganda tuli ku ntiko oyinza okwebuza kiki ekigenda maaso omukulu Edris Omusuza of the big talent CEO omukulu azemu nakikola manya ebintu by'okubeera nga ali nominated ku awards ez'enjawulo bino ebintu yabinafuya abunanga omukulu oyo akoze kyamanyi nnyo na time ky'okubeera nga awanika bendera ya Uganda ng'eggwanga mu nsi Africa wamu n'ensi yonna the world ne kumulundi guno tatu disappointiza eri kenza never disappoints ne kumulundi guno he has been nominated mu awards ezimanyikidwa nga Hip Hop World Awards oba abanjiza bamanyinga Heads Awards mundange awards zino zigenda kubeera nga ziwera wali eri mu nsi ya USA wali eri mu Atlanta muna iwe zigenda okola ki okubeera nga zitojera omukulu ono mu category jalimu eyokubeera nga he has been nominated as Best East African Artist of the Year munange munagenda kubeera talimu yeka alimu n'abantu nga Diamond Platnumz okuva Tanzania Zuchu okuva Tanzania la Harmonize naye tabuzemu ate n'omuntu omulala Medi owe Rwanda bananga abantu bano bagena bela bavuganya mukwano ku kintu kimu kyokka awadi anagitera ani agitwala awadi ani alina okubeera nga yagira bananga binava mukulondo oko ese tujja kubeera tukubulidde kubanga ife emikisa gyaffe engaba na Uganda girina omukulu Eddie Kenzo Uganda era nga tusuubira nti awadi eyo tujja bela tujja scoping tugirete wano nga bw'eri enkola ye twandibeera nga tuyinza ogireeta ne mu museum big up Eddie Kenzo big up big talent ebyo byetubadde tulina olunaku olwaleero nekwebaza gwe omulungi okubeera nga otugoberedde okuva kyetwasaanikidde okutuusa negama okola kyamanyi nnyo nnyini ddala mukwano beera bulungi siba bulungi era oweraba.